Ekifana nkyogena maso nokuba nti olabe dakiika eno. Akifana nkya mwana mulenzi amanyiddwa nga wabuyo geresom. Goenzo gena maso nokuba nti oyita gravity omutujju. Kinkozeseza okumuyita erinnya lya wabuyo geresom lwa nsonga. Eryo lye linnya maama olunaku lwe yagenda maaso n'okuba nti amusindika ng'amuleeta mu bulamu obw'ensi eno. Maama we yamala okuba ng'asindika mwana mulenzi kati ayitibwa gravity omutujju. Erinnya lye baagenda maaso n'okuba nga bamuwa mu ddwaliro lyali lya wabuyo geresom. Era nga maama ng'era w'omanyi maama gwe ne bw'okeera n'ofuna erinnya eryenkana wa. Ne wokera nofuka celebrity wa manyo otya. Ne wokera nofuka president wa gwanga. Ne wokera nofuka ki. Mu maaso ga maama osigala oli mwana. Ne obanga oyina ebitiibwa ebigenda maaso n'okuba nti bikuteekebwako. Ne obanga ogenda maaso n'okuba nga oyina bingi ebigenda maaso n'okuba nga bikuyitibwa wano na wali. Maama yasigala akuyita aga amannya ge yagenda maaso n'okuba nti akuwa era ge bakkaanyaako ye wamu ne taata. Aba bagenda maaso n'okuba nti bakuleeta mu bulamu obw'ensi eno. Ebbanga lyonna buli muntu akimanyi bulungi nnyo nnyini ddala nti maama bw'azaala omwana omulenzi bamaama batera nnyo okuba bamikwano gy'abaana abalenzi be bazadde. Ate ekyo kiri vice versa ne ku baana abawala bwe bazaalibwa ate baagala nnyo bataata baabwe era baba bawuliziganya nnyo mukowe eryo. Nabwo ekitono bwe kibadde ku mwana mulenzi gravity omutujju ebbanga lyonna ye ne maama we tebagenda maaso nakuba nti batengana baagalana maama wamu n'omwana gwe yagenda maaso n'okuba nti azaala era nga mutabani we abaddewo nnyo ne maama abaddewo nnyo. Wabula si paka olunaku olwaleero ennaku z'omwezi ziri 18 omwezi gwa Oktoba omwaka 2024 maama wa gravity omutujju takyasobola kuba nti ayogera kigambo eri mutabani we. Omutabani ne wagenda maaso n'okuba nti akoowoola maama. Maama takyasobola genda maaso na kuba nti ayitaba. Gravity ne bw'ayogera ddamu maama eddoboozi terikyagenda maaso na kuba nti livaayo. Ettuntu ly'olunaku olwaleero amawulire ga maama wa gravity omutujju okuba nti afudde oba nti avudde mu bulamu obw'ensi eno gagenze maaso n'okuba nga gasaasaana. Gatandise saa zibadde nga 6 ez'omu ttuntu ne kigenda maaso n'okuba nga kikakasibwa nti maama wa gravity omutujju asizza omuka ogw'enkomerero. Bw'ogenda maaso n'okuba nti weetegereza ku mutimbagano wonna wenkoledde eggulire lino saawa zibadde 7 gravity omutujju tannagenda maaso na kubanga abika maama we yadde okubaako communication yonna gy'akola eraga nti maama we afudde. Wabula omu ku booluganda lwa gravity omutujju gwenkakasizaako ddala ddala ng'ate naye mumanyifu omukulu amanyiddwa nga Harold Kaija mwabagenda maaso n'okuba nti no mwogoberera politics abagoberera FDC n'ebibiina by'obufuzi ne politics ku TV ne radio omukulu Harold Kaija musobola okubanga mumumanyi yagenze maaso n'okubanga afulumya amawulire gano agambye nti I have lost my stepmother who is also the mother of gravity omutujju. She was found in her bed dead. Kyanaku nnyo nnyini ddala. Okusinziira ku mukulu Harold Kaija maama wa gravity omutujju abadde stepmother wa Harold Kaija. Omukulu ono agenze maaso n'okutugamba nti maama wa gravity omutujju ekigenze maaso n'okuba nti no kiri mu jambulamu obw'ensi eno bakedde bukeezi. Ogenda maaso n'okuba nga bamusisinkana ng'ali mu buliri tata kyagenda maaso nakuba nti ayitaba era mu tulo maama wa gravity omutujju mwe yagenze maaso n'okubanga asiza omuka ogw'enkomerero. Kyanaku nnyo nnyini ddala kaseera kazibu nnyo eri mwana mulenzi wa buyogeresom gravity
Omutujju. Oluvannyuma lw'okuba nti maama omulungi agenze maaso n'okuba nti yamwabulira. Bwekubirako torch okulaga enkolagana ey'amaanyi ebaddewo wakati wa maama wa Gravity Omutujju wamu ne mutabani we. Oli era ayinza okwebuuza nti maama n'omwana osuubira ki? Si buli maama nti agenda maaso n'okuba nti abeera ne connection enywevu ennyo n'omwana gw'aba azadde. But maama wa Gravity Omutujju, bonna tunulira social media olunaku olwaleero, ebifaananyi byonna ebigenda okuba nga bitambula, ng'oggyeeko ekifaananyi kye natandise nakyo ekikadde nnyo, Gravity we yali atudde kabalaza ne maama we, ekifaananyi kikadde nnyo nga bw'okiwulira. Ebifaananyi byonna bye mugenda okulaba ku internet, unless nga family ya Gravity Omutujju oba family yaba Gravity oba yaba wabuyu Geresom yegenze maaso n'okuba nga efulumya ebifaananyi eby'enjawulo, wabula ebifaananyi bya maama byonna by'ogenda okulaba by'ebifaananyi bye baakuba maama ng'azze ku bivvulu bya Gravity Omutujju eby'enjawulo ebizze bibaawo emyaka egizze gitambula. Ako ke njagala musooke mwetegereze. Buli kifaananyi ky'ogenda okufuna bifaananyi ebiva ku show ez'enjawulo. Buli Gravity Omutujju yagenda nga maaso n'okuba ng'akola ekivvulu ekiri main erugogo wali, maama w'omulungi teyagenda maaso n'okuba ng'abulawo. Abadde asapootinga mutabani we ekisemberayo nno ddala nga buli kivvulu maama ajja n'abaawo. So buli kifaananyi kye mugenda okuba nga mulaba olunaku olwadde, ng'oggyeeko ekyo ekifaananyi ky'olaba kati, ekyo kikadde nnyo, Gravity ng'obulamu akyali mu kubuyiiya. But ekyo ekifaananyi ky'oli mulaba eddakiika eno kya maama ng'atudde mu VIP, ekyo ekifaananyi ky'oli mu kulaba kya Gravity ng'asituse okujja okulaba mutabani we, maama ne Gravity Omutujju, eyo show ndala eri ndala, eyo show nayo ndala. Ebifaananyi bye nkuteereddeko bya shows ez'enjawulo, maama ze yagenda maaso okuba ng'asituka, ajja agenda maaso okuba ng'asupporting omutabani. Najja buvuddeko ojja kujjukira bwe bagenda maaso okuba nga balumba Gravity Omutujju, ne bagenda maaso n'okumugamba nti obuyimba bwagenda maaso okuba ng'akuba, ojja kujjukira akayimba akakamanyiddwa nga Doze Gravity Omutujju ke yagenda maaso okuba ng'akuba ne Shakira Shakira, kagenda maaso okuba nga kafuna criticism ey'ekika ekyawaggulu. Gravity ne bamugamba naye gwe famire yo tegenda maaso nakubanga eraba bino. Gravity Omutujju yagenda maaso n'okuba ng'avaayo ne sekuvaayo yenna n'abagamba nti maama wange agenda maaso n'okuba ng'akkiriza obuyimba mbuyimbe, temuyina kye musobola kuba nga muŋŋamba mu bufu ofaananako bwe mutyo. Ekyo nno kyali tekiraga kintu kirala, kyali kiraga bulazi mukwano Gravity Omutujju gw'abadde ayina eri maama we mu bufu ofaananako bwe mutyo. Ffe nga YouTube channel ya Agaliwo tugenda maaso n'okuba nga tunyolerwa wamu ne Gravity Omutujju mu kaseera akakazigizigi kagenda maaso n'okuba ng'ayitamu. Gravity Omutujju, we are sending good thoughts and love to you, brother. May the Almighty God strengthen you through this. Abasidi omusunsuzi linya likinga video.